wichi yonna nomwezi gulio guwede nzize mbagamba kusonga zo kubanti abasajja abanyarwanda befude kagubiru ngeji nduli enkoko edide merilo kuata maso nilikuata emabega wenko wukuguru kwenkoko wa wansi wukuguru ngate nudude mabega eno message njagala egende ewayo selitiba habro tabasira mtani wakareche zinamu wakabi njakaba nyarwanda basusiza kama nyiro nabagamba mungja kuti nkule ntaro za mutajia kusogura ninga mulo za ansaka nemba gamba muri batono nyo bana Uganda banje na yakamanyiru muloza anti abantu kusirika baloza basiru abantu sibasiru ekiri muganda rwari chimukola esekiraba mwangala kusanya osabasajja kabaka nokusanya buganda esekiraba njaka nabwo ekyokula bila kuna bigisimu fungize ekiri erwanda ekiri ekonge sawa zino omunyarwanda so omunyarwanda bamukubi mu Kongo taina wasobola kuyita babalumba ne mayumba bebakwatako ekikutuka ko gwochi manyi kubanga kamanyiru kabadde kasusi muri watono munamba ne mwagala nyo kuwamba atine musuka muino koma Museveni do message genda wo nakabinja kabanyarwanda abachasinzo kumanyira mulekera okumanyira bannansi ba Uganda mulekera okumanyira Buganda ekiri ekongo kigenda tuke Uganda kati wakyali yango muzito asomula bawoleza mwamuyinza okuza nti muine mbundu muri na makomera na yo muntu bwana abanga akoyo okumanyira ngakamanyiro kasuse mujja kubulwa omuntu abakweka mujja kulwa munwa amazzi mujja kubulwa ekintu kyonna kimuddamu okwekwasa mu nsi yonna mumanyidde Kongo emyaka ejula Kongo n'esirika ne mutabannansi ba Kongo ne basirika essaawa zino baasituse kiki ekigenda okuddako goloze kinavyo Kongo tesobola kusibira Uganda munaasobola okubeera mu Uganda nga temulina muntu asobola bayimirirawo gwe Museveni essaawa zino woliwa yose tibabula tabasira mutano wakale nsere tamuzezede singa teyali Muganda singa teyali Ssaabasajja Kabaka lulemu wandibadde oluddawa nawe mukazi watu dda wandibadde oluddawa nkubuuza singa tebaali Baganda wandibadde oluddawa wandibadde oluddawa mukozese ku mutwe gwammwe mwe muyinza okuza muyinza okujja ku bannansi ne mbafutu barako olwokuba muyine mmundu mulowooza gwammwe ekongo tembaddeyo kiki ekibaddusa kicheki baduse koko babarumba mayumba babarumba ma restaurant mufurume gwanga mulinga abatali badene emoto ka red block buli ayogero lunyarwanda leta cardio ayogero lunyarwanda jifurume chikudako gochimanyi cheki gendo tuke Uganda tena kibagamba da ololumanyi manyi olukwasembwa manyo bajja basala kenga rubazikmekete temba gamba mulekerawo kumanyira banansi bebusaje musizawe mubereko nesonyi mubasira jokota Museveni kugamba akamanyiro mukabeko mukasira weita musajja munyanko liba kuzala ntunga musisi wen okocha Republic House ni boche papula bibabe kwata kabira refugee techikufula monasi oli musajja mugulya jyo kusabu budda aono nyo budda mutabira ngagwe wefuge ku rolumu emyaka jikubida katabiro kwa mwina ka mentality mumuloza nti you can take over our country for to silica echo chicham ekiye kongo chikwe chokula bidako ndiwe mugendo nibe ngendo kuogerera sawa zino nyinda bibategeza waliwo akabinja kabanyarwanda nega befude bana Uganda of course na yenga tebera bila chaba leta cheba jukiza mwe na Uganda bana abasajja tebera bila chaba leta mission ya bujalinti tujeto yambise bana Uganda tumarobe yambisa tubakendeze mu namba fetuleta abantu bafe batule mu nseyo na yiki tulino kokola tulino okweyambisa okumanya ennimi zaabwe okweyita amanya gaabwe n'okubajyamu oluvannyuma tutandika befuulira mpola mpola era nga bwe tujjayo obukodyo bwaffe kyekiriwo kyekiriwo essaawa zino eri abanyarwanda beyita Abaganda eri abanyarwanda beyita Abanyankole nga Museveni mwali eri abanyarwanda beyita Abanyoruga nabo gye bali eri abanyarwanda beyita Abatoro gye bali eri abanyarwanda beyita Abakonjo gye bali eri abanyarwanda beyita Abasoga gye bali eri abanyarwanda betutte ne mukalamoja ne wobu nawe befudde tebannansi baayo namanya bagetu mene nini basimanyi kati right wa uli yaba saji yanga batambula bagwa bantu kumataka nenga amanyo ugauli ya sula seru njoji nenga esevi jumba amanya gori gino ugauli ya no uli ya thodo lese chukuo eita MP nenga na emu saji ya mwenye Rwanda wewe miyaga nechimutono kubanga atambula na emu sivyo nechiro batandiko kubamba taka gabo ganda no uli ya simeo nsuga yeita nsuga na emu saji ya mwenye Rwanda nenga bali ku mission bajimanye no uri nabakoba yeyita minister wetaka ngai bando no uri ono musaji go bayita
Minister Sama yange ne musajja munyarwanda betu mamanya bali muri butu dene mmenge wafu kubulangi akasajja kafutu bade ku Buganda tekaina nsonyi yeita katikiro Buganda Charles Peter Mayiga kumbe musajja munyarwanda wedde milimo baka mafuregi ngale batu yingiramu esajja lichitubonya bunya utongere de sabazo nababuli do lukola lonna okuvaje lutandikire no paka jirukoma abaganda bona padde taka batiddwa era basanyiziddwawo nenga akabinja akali mukino kakulirwa Museveni mukazi wone mutabani we omuri noyo mwami sura serunjoji kwekuli minister kwekuli mayanjo no minister yeyito musajja Uganda kuliko thodo sechi kuwo kuliko nesime wonsuka eno article sinze na juwandise nze mbadde ola longo jogera ku bantu bano ngabogera ko ebintu bakola munko kutunga teme eno article sinze na juwandise bajuwandise mboke dira kukatali ko fufu ya fulumie jijo sinze na juwandise jijo chinjagalo baraga nze bwa information ingeri credible era na njiba wa yii etiko sinze na juwandi sito ya wade mboke neku katali kwa mfugala deko wachitegede katinjana wevuzi omosajja thodo sechi kubo agamba anti alimbo ganda emu pia wade mparlament mende kujula nga yomu kubantu abatandi senta rozo kutaba ganda okubagu wa kumataka muruwero murukola wonanga abata osubide wana bantu singense echu katugenda basi gazao tugebagenda sigara wu yino etiko sinze na juwandi se eno gazeti ya government chapa cha government thodo sechi kubo simewo nsubuga biwamu ku bantu abali ku goba bantu eliwero kutaka baba senda irake kabinja akata mukuru mugambwa ngakukulembeddwa loyo musajja kati bino yemutegeeza chemba gama cha bantu bagana njala mutegere che bayite taka ne kitiwa chettaka wanwenjagala okubategeeza gomu na Uganda nawo muganda okimanyi che bayite taka do you know what it means or do you know the meaning of land o manyi che bayite taka ngatonna logo jana anti simanyi nkoze ensimbi zimpitaba ensimbi ennyumba esobola okukwata omulyo gyopangisa ensimbi nezisaanawo osobola okugula emmotoka ey'obuwumbi n'obuwumbi n'ogwa ku accident eti emmotoka n'esaanawo naye ekintu kye bayita ettaka tekisaanawo kya bugagga kya nsikirano ettaka lino tulimirako emmere ettaka lino tulundirako ettaka lino tuzimbirako tuzimbako ennyumba zaffe ettaka lino tuteekako ebijja byaffe ne tujjukirirako bajjajja ne bajjajja baffe n'obuvuno obuddo mu nsi ezaakulaakulana abantu babaziika mulimbo oba mu semitare naye gwe omuganda omunyolo omusoga omulugwala okyayina space ne time e owning ettaka n'osobola okukolako ebintu ebyonna mu nsi enda tebikyasoboka it is impossible so why are you fooled by the foreigners to take over your land I'm asking myself why do we Ugandans are still asleep on issues of land abanyarwanda bavudde Rwanda batandisotola mataka gaffe huyo njibana ze esime onsunga kibayite ttaka kya bugaga tekira kintu kikimanyi kikimanyi mu diaspora jetulie na bantu babazika mu limbo katika nkuu kibayita limbo kye kitundu government kiyete kanga buli muntu afa bamuziikawo naye nga ate okuzika kulike ebbanga gere nti omufugo bazisoolero waitayo myaka mukaaga bakuziikako omuntu omulanga sina wakikaakyo echo baddo okimanyi kati wango osobola okugula ettaka essaawa zino ligule ensi nyingi nnyo mu nsi yonna abantu bakyasobola ku affordinga gula ttaka ensi nyingi mu nsi yonna abantu balwanira mataka era ge gabasa muli ya Isirayiri ne Palestine balwanira ttaka muli ya kiri mu Egypt muli ya kiri rasa na Ukraine balwanira ttaka na yego mama ne bagira bakusenda ku ttaka ne wezinga ko anti bayine mmundu ettaka lino kya bugagga kya maanyi kubanga likula okula bw'ovaawo lirekera omwana n'omuzzukulu lituyite ettaka ery'ensikirano naye mmwe temukyamanyi vanyara kubuuza ffenna tukulizzwa mu famire ez'enjawulo ne bw'omala okkula n'osajja kulaba n'okokulima ekikugira mu bwongo nina okubanga enju enju ogenda gibanga mu bbanga ogenda gibanga ku mazzi oba mu luguudo wakati nedda oyino kwate ensimbi n'ogula ettaka n'obanga kama yumba rubanga k'ekisu era kwogula n'esse n'ogula ettaka eddala ly'okulimirako n'okulundirako ekyo tuyita obugagga obw'ensibo lye bayita ettaka kati bano abasajja abagwira bwe bamanya nti ekiwugagga kye bayita ettaka y'ensonga lwaki batugoba ku ttaka kambazzeeko katono ku history oba ku byafaayo eggwanga erya Amerika lyali abasajja bayita abayindi abamyufu mu luzungu bayita red indians where are they right now they are nowhere to be seen kubuza egwanga Amerika lyoulya lyali abasajja abayindi abamyufu bayita red indians they are not where to be seen right now kiki kyabajjawo abasajja bava gye bava ne basindika ku semazingo y'Amerika
nebatandika okufuweja okulonya omu kwomu ne babazikiza ne batwalaka amataka bamalo batwalaka amataka gano ate bo bananyini mataka ne bafuuka ate baddu ku ttaka lyabwe ne batandika ne takodi basasuza obusuulu ne baletawo ne banka gibalina okusasulya ssente ezo ne insurance ne batandika obugagaza olizo famire nene mu America zine singi pya nenkadde kubanga zochifainga kubanga bamanyi bayita value ttaka. But right now in Uganda abanyampi osango musajja akajja mu Uganda for 5 years nga ina mailo yettaka gwo muganda omusoga oyine ttaka lyenkana kimunsiyo